konfufu mu bujuvu tugatandise n'abatemu abatannaba kutegeerekeka abalumbi ekyalo ne banyaga abatuuze saako n'okwokya ensolo zaabwe awamu n'amayumba byonna ne bisirika. Bino biri ku kyalo Makuukuulu ekisangibwa mu ggombolola y'ekitanda ebukomansimbi. Abatategereka abalumbi ekyalo ne banyaga abatuuze saako n'okwokya ensolo zaabwe wamu n'amayumba byonna ne bisirika. Eriyo nayenda buli nju bagibbye enkoko bagibbye embuzi bagibbye ki. Bino biri ku kyalo Makuukuulu ekisangibwa mu ggombolola y'ekitanda mudusi ebukomansimbi. Wange banziba enkoko 30 newalala wonna ne bagenda babbawo enkoko 20 wewati. Omu ku balumbiddwa Igandereya ategeeza ng'ekiro abantu abatandikira bwe bazze ne bamukonkona ku luggi nga bwe bamusaba aggulewo singa ayagala okufuna emirembe. Ne bagezaako okuyingirira abaana bange nga basamba enzigi ne bayoola omuliro ne baguyiwa mu nnyumba. Ono agabo yagugubidde batandise okusamba oluggi gwe kuyita mu kyalo n'abaana ne balukwata luleme kuvaamu kyokka abatema ne bayisa wansi owooluggi omuliro ne gugwa munda era abagenzi okulya nga mutandise okukwata kuba ennyumba yabadde yasobye. Olwamaliriza abatemu ne beejawo kyokka abagenzi kutuka bweru ng'ensiri z'abadde bazikumyeko omuliro n'ekiyongo. Tugenda okuwulira ebbugumu lingi nnyo liyingira mu nnyumba kwe kufubutuka ne tuggulawo kutuuka mu luggya nga ndaba emmaali yange sirika embuzi zikaaba zirajana. Ensolo ezasirikidde muliro kubaddeko embuzi bbiri ente emu enkoko n'embaata ezabadde mu kiyungu n'obubyo obadde bulundibwa nga busoba mukomi. Gaali gaago gaayidde embuzi zaayidde nte zaayidde mbaata obumyu siina nakimu kyensigazza. Ababbi nzaalwa za muno olubaako tubatwala ku poliisi ng'abagulayo ng'abawe ssente nga balya nga babbi babata. Ngufuna ekizibu n'ogenda ku poliisi wa poliisi nakugamba siina mafuta. Mu nnyuma bwe byabaddemu asirikiremu ne gaali bbiri kyokka nga tewali muntu yafiiriddemu. Batubbira emmere kwegamba abantu b'e Makuukuulu tusanze ekizibu. Ate poliisi eyaffe yakikunta tetuyambira ddala. Okusinziira ku ssentebe ekitundu kino Haji Hassan Majimbi bo ng'abakulembeze bali mu kutya okutaga mikolo ebikola ebyobutemu ebigenda maaso mu ggombolola y'ekitanda okutwaliza awamu. Era kati tuli mu mbeera liikirivu bwa njawulo nnyo tuli mu bunkenke era kitulowoozesa n'embeera okugijja mu mbeera ey'abantu nti osanga bubbi bubbi ne tulowooza nti munda mulimu ekyama ekirala. Ono ategeeza nti mwezi ogw'omunaana abantu basoba 15 baalumibwa ku byalo 300 okuli n'ekino ne batemebwa amajambiya. Si kyangu nnyo kuzuula muntu ng'azze kubba bubbi n'abba amayumba 8 then ate abantu abalala bajja babalumba naye ng'ate tewaliwo kye babaggyeko. Enduulu zivuga eno nange eno bannumbye naye nga tweraba ekifaananyi kya kisirikale ate ne bubuutuse obupya. Kansala Nakalima Halyeri akiikirira omuluka guno era nga yimuka w'essente b'eggombolola y'ekitanda agambye nti embeera eno ey'okulumba abantu ne batematema yatandika dda era nga tebakoma ku ekyo bakwata n'abakazi. Naye nga bagezezzaako okulumba abantu ne babakuba emiggo era abamu babaddeko ku bitanda era nange nnali omu ku baalumbibwa. Bano bawanjagidde poliisi okwongera okunyweza ebyokuyina mu kitundu kyo kuba emitima gyosula ku mitwe. Ng'ate ekituufu abantu baffe beeyongera kutulugunyizibwa tusaba mukulu Kaihula afande Wamala Katumba batutaase naye embeera mu kitanda abantu abamu tebakyasula mu mayumba. Mutebi Diki yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.